Bannayuganda mujewo bunanfuusi. You're asking me, I'm a straightforward woman. Bannayuganda balekera obuki? Obunanfuusi. Kankuwe challenges ze tuyitamu fa abayimbi. Ogenda mu church ezimu, n'ogenda mu church, n'obagamba mumpe amafuta agandeeta okujja okuweereza. Pasa n'akubuuza oviira wa? Akubalira mafuta. Genyini oba? Aha. Abale nti bw'oba osobodde okuvuga. Nze waliwo yangamba njagala kumanya akafo wennyini w'ova. Nkubalira amafuta agakujjawo gakutuuse. Ne mugamba wenva. Nambalira emitwalo etaano egy'amafuta. Nengateekamu. Emmotoka n'esikira mu kkubo. Kati omuyimbi kyovola babayimbi abamu bafubye n'okutandika mu machachi oboli awe naba n'obuliga bwange nga bufayo naye ng'oluusi yali badde tatandika mane mwagala tufe enjala mayumba tubeerayo ng'enjala etuluma kati omuntu bw'abanga asobodde okugenda n'akuba ekyeyo n'alabirira abaana be ekyo temukirowoozaako kugamba mutyo bayibuli etugamba etya ku buweereza bw'oba tosobola kulabirira nnyumba yo toli muweereza totawaana. Then omuntu yenna wabanga agenze nga tagenze kwetunda. Nga agenze kunoonya ssente alabirire famire ye. Kubanga industry tesobodde tusasula. Nze katika nkubulire nnyimbo lwima nendufulumya. Nesirujjako wadde ekikumi. Nenduwulira wali, nenduwulira wano, nenduwulira wali simanya lutunda, simanya lutunzeyo. Naye nga ntekamu ssente mpitirivu. Okukola audio n'enkola video ntekamu ssente mpitirivu. To the extent abamu aba kati abamu tebajja kubuulira mazima nze luli wampita ne gamba last week yogera mu kamera abantu banonga bawulira last week wampita ne gasijja kujja na kuwansonga nga sirina sente zindeta kati bebe wasoso kungamba musimanya abayimbi batuuka musimanyi bagamba bukoko akugamba bukoko akubuza abuza asigalenga ayimirideyo muki mukitibwa kye mutulabiramu mutulabiramu kitibwa kya waggulu bwe muti. Ensawo si bweri esente nga bwe nkafunye nkateekamu ne ngenda ne nnyimba naye nkoma ku kuyimba. Sirina okujjako omuntu ng'avudde n'agamba nti nkuwaddeyo ekiweebwayo abantu abasobodde okugenda ebweru okukola bagende bakole. Omanyi lwaki nja kugenda? Sijja kubba. Nina emikono ebiri. Omwana wange asoma. Onsuubira school fees zijja wa? School fees nzijje wa? Jena agenda okuweereza oluusi kebakufuuyeyo kojja n'otetenkanya olabe nti muyitawo. Kati nze omwami wange yalwala spinal cord. Ne bangamba tumutwale eyindi yomulongoosa. Naye nga sina nawe ntandikira. Naye singa nali nga ngenze nti oba nina gye nkola nga nsobola okukola. Lwaki ebyo sibikolako? Kati mwagala tubeere bamasiikini tuyimirire mumakubo tandika bagamba munnange baako kyompa nkwegayiridde baako kyompa ate ekyo kijja kubayisa bubi. In fact n'okusaba twali tubasabyeko nina omuyimbi gwe mmanyi yagendanga n'asaba bannange munnyambe bannange munnyambe abantu ne batandika omumwetamwa gundi oyo asaba bannange asabiriza abamu tetubasabiriza naye omuntu agenze n'agamba nti agenze kukola mubaleke bagende bakole industry bajiweleza ebanga lye bajiweleza kabagende baweleze families zaabwe. I'm sorry to say nyinza okubanga mba offending nze nyinza okubanga soogedde nga bwe mwali agadde but that is the reality. Tetujja kujja tuku singa nzija ne gamba mpayo ku sente okimanyi nawe wenyini leero bw'ozimpa enkya nange kenyini nti okudde okugamba nti baako kyompa ate nga neetaaga kakati siyina musango gw'ensalira bani mwagamyani abayimbi abagende ebweru kye bayita munze nkimanyi era bangi bajja tugamba munoonye emirimu mukole twaginoonya twagikolako negigaana okukola ebyo byonna twabikola ne bigaana wano e Uganda. Omuntu weba biganyi wano e Uganda omuntu bw'ogamba munne ekintu bw'oba munno omusalire ey'omutwe sooka ogukwateko owulire omutwe guno njagala okwate ku mutwe gwe bayita Uganda. Okolera mu bizinensi ki bwe biba biganye nze okusinga okuwulira nti omuyimbi yabbye nali ndabyeko omuyimbi ow'ensinga abbye amataala g'emmotoka mwabiraba ku mawulire ne batandika celebrity omulamba yabbye yali ayina okubba yatayina yali talina kakati omuyimbi wa gospel tagenda kubba
Mumuleka agenda akole. Temubogerera. Support them. Okay. Bwe baba basobola okuwaayo ekyo kye basobola okuwaayo mu mubiri gwa Kristo. They did that, we thank God. Amen. N'abalala muyimbe.